Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abantu bangi tuyina ebizibu bingi, ebizitowa, ebinene. Nga twanoonya abantu be tuyinza okwebuuzaako ne batubula. Ne tunoonya abaali babifulumiddwako ne batubula. Ne tunoonya baani be tusobola okubyogerako nabo ne batubula. Tusazeewo twebuuza tukole ki, tetumanyi kyakkola. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatukubiriza ebigambo bye tusobola okukola era n'atulaga ebikolwa bye tusobola okukola. Allah n'atukyusiza mu mbeera yonna eyinza okulemerera okubanga etukaluubiridde. Ekyokubiri nti hadisul qudus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba man yuridu an yubsitu fi umurihi fi rizqihi wa yutawwiru fi umurihi fayusiru rahmahu. Tyo yenna oyagala Allah abeere ng'amusitula mu madala mu byenfuna. Ekisookera ddala faliyasiru rahmahu, kirungi ayunga oluganda. Bw'oba oyina embeera ekutabuukiridde, emirimu gyo gikyankalanye, bizinesi zo ziganye otambula, by'okola tebitambula, sooka otunuulire okolagana otya n'abaganda bo, okolagana otya ne bakadde bo, okolagana otya ne mukyala wo, okolagana otya n'abaana bo. Ekyokubiri Nabbi n'atugamba nti musaddaake man yukridu llaha karuban hasana fayudaifuhu lahu walahu ajrun karim. Ani ayinza okutaasa Allah omutaasa ne Allah abeere ng'amukubisizaamu. Biseera bingi tubeera mu mizikiti, ne tubeera mu bifo ebisanyukiru, ebifo byonna ebyetaagwa, ne bakuba omulanga ng'abantu beetaaga kuyambibwako obanga waliwo ekyetaagisa, obuyambi obwetaagisa. Omuntu n'anoonya mu 10,000 gy'alina, n'anoonyaamu kikoyina eky'esiringi ebi oba ak'olukumi akakadde n'akakwata n'akawaayo kaawa Katonda. Naye gw'owa siringi 10 oba ebitaano gw'oyagala akuwa ekinene, tekisoboka. Weewaawo kadiru ala kulli shayin, kasobola okikola. Naye manya nti bw'oba oyagala ekinene owaayo kinene, bw'oba oyagala okusuubula ebyoyagala bisuubule ng'oyagala obifunamu olina kuteekamu, bw'oba byoyagala oyagala bibeere nga bifuna olina kusuteekamu sente, sente ze zikola sente. N'olwekyo nti manya nti Allah atugamba nti man yukridu llaha karudan hasana, ani ayinza okutaasa Allah olutaasa, fayudaifuhu lahu walahu ajrun karim, Allah abeere ng'amukubisizaamu, amudabulingiza, amuwa bingi, amukubisizeemu. Taasa Allah mu mbeera yonna, buli w'otambula wonna, w'obadde wonna, ne bakuba omulanga nga gwakuyambi, kikole. Byebimu ku ebyo Allah by'ayisizaamu okwongera riziki y'omuntu, okwongera obuwangazi bw'omuntu n'okumutaasa balaayi. Nabbi yatugamba nti assadaka yutufiu ghadabu rabbi, saddaaka esangulawo obusungu bwa Allah. Nabbi n'atugamba nti dauma rubakum bisadakati, mwejjanjabe endwadde zonna ezibaluma nakusaddaaka. Ekyokubiri mubeere nga mukola saddaaka ku balema, ku bannamwandu, ku bakadde. Allah agenda kubalongoseza embeera, Allah agenda bataasa embeera eyali bakaluubiridde, Allah agenda kubawa essanyu muno mu nsi, ne famire zammwe Allah agenda kuzirongoosa. Bw'oba oyagala okuyamba Allah akuyambe, baako naawe b'oyamba abeetaavu. Buli w'oyamba abeetaavu naawe Allah agenda kuyingira mu nsonga zo. Ffenna twagala otusaasira, saasira. Ffenna twagala otuwa, beera mugabi. Ffenna twagala otugabirira, beera naawe ng'ogabirira abantu. Ffenna twagala okutusaasira, beera musaasizi. Ffenna twagala okutuwa ebitiibwa, sooka owe naawe abakuliraanye n'abakuli wansi ekitiibwa. Kama tudiinu tudaanu, ky'okolera banno naawe kibagenda okukolera. Tosobola kuba wa fitina gwe ne batakufitina, tosobola kuba mukodo gwe ne bakuwa, tosobola kuba wa nsaalwa naawe ne batakukolera nsaalwa. Buli ky'ogenda okukolera banno naawe kibagenda okukolera. Bw'oba oyagala okuyisa mu bulamu bulungi, bw'oba oyisamu bannaabalala naawe bagenda kuyisa bulungi. Mukwano gwe Sheikh Gozerias, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.